Tovola banti kubikopo byompira ogwabalenzi 16 ebibaddewo tusobodde okuwangula ebikopo kati 13 ate kubawalanga tusobodde okuwagula ebikopo 16-17. Nsuubira nti okupulaninga obulungi n'okuinvestinga mu sports kituyambye okuba nti tusobodde okuba nga tusobola okukungula mwaka ku mwaka. N'olwekyo nebaza bonna benkola nabo okulaba nti tusobodde okutuusa ekintu ekyo. Ate era kiyamba nti tutumbula ebitone by'abaana nabo okusobola okweyimirizaawo mu maaso nga tandikira ddala misingi gino nga bakyaliwa.